kwaniriza nate ku programu ya sambagala buto ya kerekere yabaniriza da nenze nzize mune mbaniriza kanyomero kabaka digida olunaku lubalwa Friday being a Friday mba nkoma wate ne nkubulira waje wachakalide mwako mukunda pa lunaku lwa mandi ne ngate nkujukiza nti bingi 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 ebigenze within the week ebibaddewo nga olunaku olwegulo twade tulaba wadeyo siri waliko siri kwadeyo unplugged ya group ya mumanyinga ya good life sawe na itikwa team no sleep yabade unplugging njaku banku bulira bayimbi ki abali mu group team no sleep good life echali oba yavudde already yo wizo bichi byabaddewo ya akanyome nengeje kali kadigida mbate nkuwa bichi ebyafa eri enalya yes ba DJs bali ba mchimanyi musubira DJ Shiro alaika yalimu ne ba DJ bali ba kontana ani asinga oxpinning ani asinga skill ani asinga munne ebyo bina bina tujja kuba tubiraba wano mu kanyomero akadigida program ebera ya samba galabuli wa kutano ne mande na ekisa weno yenyini nyini ngenda kuba nkutwala ate nkulage bichi byetuyina mu kanyomero kanyomero right ebyo byebimu ko ebyo byogenda okulaba wano mu kanyomero akadigida bye tuyina olunaku olwaleero kantandikireko eri ku Masik Lounge ya ebukoto Masik Lounge ebukoto nayogedde naalya munansonyiwa naye it is Masik Lounge ebukoto waliyo empaka z'aba DJ nga zategekebwa Gong Records ya mukama waabwe ayitibwa Moze bali baagala balabe ani asinga okuspininga zali within naye nga zigenda kubeera nga zibeera ku rotational basis bali bakontana mu mpaka omwali UG Mix ennyimba eza wano mwalimu variety mix ngogasse zona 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 enyimbo sobolo gateza ba Jamaica n'ogateza wana n'ogata mpozi zineza ba Nigeria oba niza Africa n'ogata ni Western music mwalimu ne Mount of Skill ya msumulula osuna leka nkutwale yo kate oluvanyuma tukomewo nkubulire biki ebifa mu good life lwaki ngenda kubulira ebifa mu good life lwansonga nti olunaku olweggulo team no sleep eyali good life yabadde unplugginga ku club se tova DJ Charlie back it, y'all can't chat me at squad. Do you think me no want to stop? Y'all a bubble in a mini skirt, shots are from. Don't slow it down, wine fast. If she a me ex girl, let me walk her back. When she wants to wine, every part can chat. But no, let me start from top. DJ Baby is waiting. DJ Shana. Sound check 1-2, DJ Shan on the turntables. Rocket with Sign MC, DJ Shan. Check it 1-2. Show them what it do. Sign MC. Check it. What? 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 Come in, never hold him up, I'm gonna leave him. Charlie!
wanna see you rise. When they do, they don't even like it. They just wanna see you deep in crisis. Drive yourself, you don't need the license. Pull her, she can even ride it. Go ahead, move your feet just like DJ Sean. Show you the latest. Wait a minute. For the pages. Zityo empaka za Gong Records weza agenze eza battle between the DJs baada ba battle nga mulabe DJ Shan zali wakati wa DJ Shan ne DJ Chali wabula nkojukize kintu kimunti wano mu Uganda nyine kintu kyenjagalo manyenti wano mu Uganda kizibu nyo abantu ababiri okuyimba ne batandika bonna ne bamalako burungi kizibu nyo okomparinga nga wola bantu twalina Academas ne Players nga bakyali bombi we gutyo na we gwali ne mwana mulenzi Radio ne Wizo wabule yonga sinaba kuba wabibakwatako ngenda soka te nkutwale waliko Silk Unplugged tulabe Shiba nga unplugginga Palaso nga unplugginga abo bonabe njogerako sawa ino sawa ya kakati bali mu team no sleep team teri kwebaka group eyo ekulirwa omwami ayitibwa Jeff Chiwa banji gwembade mu manyinga manager owa Good Life nsumura osuna ebibe na ogenda kuba obimanya wana mukanyomero akadegida program ebera ya Sambagala leka nkutwale koko Silk Unplugged.
Oluvanyuma lw'ebyabaddewo byonna byonna bangi bye mumanyi ebikwata ku God Life, that's Radio and Wizzo. Radio yavaayo n'awa Wizzo ennaku musanvu. Wizzo yeerowooze, Wizzo ali naaganaaga. Ebintu ebyo byabeererawo, Wizzo yali mu nju yabwe. Apartment eyo mugimanyi eriko apartments ssatu, eri enju emu naye ng'erimu enju ssatu okuli eya Wizzo Radio ne Jeff Chiwa. Enju eyo yagulibwa mu kaseera kali eri we baalinga bakyakolagana obulungi nga God Life ekyayingiza sente bulungi nnyo. Naye kati ensangi zino kabwanango, olunaku olw'eggulo Shiba abaali ku Unplugged ya mentioninze n'agamba abawagira Wizzo muliwa. Ekintu ekyo kyatukubyemu wala, whether Wizzo Jeff Chiwa mwagala, kyempulirako nti Jeff Chiwa either aba ayagala mugatta ku Saha, of which Saha tumanyi nti amanejingibwa Sam Mukasa. Naye kyetusuubira ebintu bikyuka anytime. Saha ayinza okubanga anytime agenda kubeera nga agenda ewa Jeff Chiwa mu group eyitibwa Team No Sleep omuli ne Palaso, oba either Radio ayinza okusigala obwomu n'anyonya replacement ngoye mukimanyi nti Radio God Life sofa ebadde managingibwa Chaga nga yalinga alinga managinga, naye ate tukyatuswaziza nnyo okulaba nti ne Chaga yadde yenyigidde mu ntalo ngezo. Bingi byesinza bamalirayo essaawa eno, naye nga nkusuubiza nti nja kuba mbabegerako katini. Ku lunaku olwaleero tulina Bazubai Family nga ku Theatre La Bonita, ng'ate bagenda kubeerayo n'enkya ku Saturday, ng'era bagenda kubeerayo ne ku Sunday. Nkujjukiza nti ate olunaku olw'enkya tusubwa Uganda Cranes wali eringa ekwatagana ne Madagascar. You go support your team. Ate era olunaku olwaleero wali eri e Mukono ku Club One. Sindi agenda kubeera nga abakyalirako emukono awo, osobola okugenda n'okyakalirako eyo. Ate era nga nkujjukiza Sunday tulinayo double socket ya eyebusiika, that is pikipiki n'emmotoka, double socket eneeva eno musimbulira kumu. Clubs z'omu Kampala zonna zikola. Mbadde Kimura ku lw'akanyomero kano akadigida, tusisinkane ku lunaku olwa Monday ate nga tuvaayo ebusiika oba nga tuvaayo mu weekend, nkutangazeemu ku biki ebyagenze maaso, naye nga teweerabira tukyalinayo ekibozi kya Good Life ne ku Monday nja kuba nkimalirizaayo. Olw'obufunda bw'obudde akanyomero kaffe kakomyawo, tovaawo kyali ku programu eya Sambagala.